Ekimu kuchenjagala kutegeeze Bayibuli yange wano erina olunyiriri lwenjagala okusoma olunaku olwaleero nga sinnaba kutandika kyakuyiga kyaffe ekyolwaleero olufuga ebyokuyiga byaffe ebya wiiki eno byonna mu kitabo kya Zabbuli ey'E139 olunyiriri olw'14 lugamba bwe luti: naakwebazanga kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa era kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Naakwebaza kubanga okukolebwa kwange kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, ekyo nkimanyidde ddala. Mu wiiki eno tuli kwogera ku bikula by'abantu nga tugamba nti okutegeera ekikula ky'oyo gw'ogenda okuyingira naye mu maka ne mu bufumbo kye kimu ku kintu ekyakasinza okubeera ekikulu kye weetaaga okumanya oba kye weetaaga okutuukako. Amaka mangi ekigatta bwe butamanya bikula byabo abantu be tuli nabo mu bufumbo, bwe butamanya bikula byabwe, kubanga okuyita mu bikula byabwe tusobola okumanya lwaki beeyisa bwe batyo, tusobola okumanya lwaki bwe batyo bwe bakola ebintu, lwaki bino bibanguyira, lwaki bino bibakaluubirira, lwaki akoze bw'atyo mu mbeera eno, lwaki kino alabika nga atakitaddeeko mulaka. Ebikula byaffe bituyamba okumanya engeri gye tugenda okukwatamu abalala. Yensonga lwaki kikulu nnyo okumanya ekikula kya munno, naddala nga tonnaba kumutwala kubeera mukazi wo oba nga tonnaba kumufumbirwa ku babalo, n'olyoka omutegeera ne kikuyambako okumanya engeri gy'ogenda okukwatagana naye mu byonna by'ogenda okukola nga mutambuza amaka ago. Twayiga omulundi guli nti abasajja abanoonyereza ku bikula by'abantu baatuzuula nga tulina ebikula bina ebikulu, newankubadde nga ebikula bino byetabika okusinziira ku bazadde abatuzaala, ne weesanga olinamu ekikula ekisirifu ate n'ekikula ekigundiivu oba ekyeyalo oba ekivaayo, mu luzungu kye tuyita dominant. Kaakati baatugamba dominant personalities ziri nnya, ezo zivaayo. Era twayiga omulundi guli olunaku olwajjo ku kikula eky'abantu bebayita basangwini bawankima, era twakimaliriza bulungi nga tugamba nti buli kikula kirungi, teriyo kikula kirina mutawaana, buli muntu yenna wa mugaso era Katonda yamutonda olw'ekigendererwa, naye buli kikula kirina obunafu ate kirina amaanyi gaakyo. Obuvunaanyizibwa bwabo abali mu relationship gye bazimba okusobola okufuuka obufumbo kwe kutunulira amaanyi g'omuntu n'ogeekwatako era n'ogawagira, n'olaba engeri gy'oyinza okumuggyamu ekisingako obulungi okusinziira ku busobozi bw'alina. Ate era ekiseera kye kimu kwe kutunuulira obunafu bwe n'omusaasira n'omubeererawo, n'olaba engeri gy'oyinza okubukendeeza buleme kubikkuka nnyo kulabika, ate n'olaba engeri naawe gy'oyinza okuyamba obubadde obunafu ate oluusi ne gafuuka amaanyi aganaabatwala mu maaso. Olw'ekyo mu bufunze teriyo muntu atasobola kufumbirwa oba kuwasibwa okusinziira ku kikula kye. Obuzibu buva ku bintu bibiri: ffe butaagala kubayiga oba kuyiga ngana kutegeera maanyi na bunafu bwe tulina. Ekyokubiri kwe kuddira ebikula ebifaanagana ne tubireeta awamu, naye ebyo nja kubyogerako nga maliriza okwogera ku bikula bino okubalaga how we can blend personalities nga tweteekerateekera amaka awamu n'obufumbo. Olwaleero njagadde twogere ku kikula ekirala eky'abantu abayitibwa ba choleric. Nasooka kwogera ku bikula ebibiri eby'abantu abeeyabya be tuyita ba extroverts, era ng'ekikula ekyasooka ye baali basangwini oba bawankima. Nagamba tusobola okutunuulira ebisolo ne tutegeera enneeyisa y'abantu. Ekikula ekyokubiri be ba choleric, bano be bawampologoma. Ba choleric bano
bawampologoma. Era ng'olunyiri bwe lutugambye twakolebwa mu ngeri ya njawulo ate nga yantiisa. Ekitegeeza n'ekikula kino nakyo kya njawulo. Kino kyekikula ky'abantu abeeyabya. Kyeŋŋamba tebeefundikira. Tebeetuulako. Beeyabya. Bali extroverted. Abantu bano bali independent. Beebeererawo bokka, tebeetaaga muntu mulala. Abantu bano bavumu, tebalina kye batya. Abantu bano bazira, tebayimirirwa mu kkubo oba tebaziyizibwa kkubo. Abantu bano babigendererwa, balaba ebinene era ne balwana okubituukako. Abantu bano baagala okuteeka obufuzi ku balala n'okubalaga nti b'amaanyi. Abantu bano baagala nnyo ebintu ebiggwa, ebirabikako, ebikwatwako. Era abantu bano batera okubeera abakulembeze naturally mu buzaaliranwa bwabwe. Bino bikulu nnyo okubamanyaako ate birungi. Bawampologoma bano bantu bakozi nnyo era baloota ebinene. Ekyo nno kirungi. Era obeera omufumbiddwa nga bbaawo obanga mukyalawo nga wa kikula kino. Si bangi nnyo abalina ekikula kino. Era tetutera nnyo kubasanga. Si bantu bangi abalina ekikula kino naddala mu bakyala. Naye nabo gye bali ab'ekikula kino ekyabawampologoma. Baloota ebinene ate bakozi nnyo. Yes, bakozi nnyo. Era bw'omufumbirwa ekimu ku kintu ekitera okutambula nabo kiyitibwa ssente. Ssente etera okubeera ekintu ku bulamu bwabwe. Era sibayinza kugumiikiriza kika kya bulamu nga tekiriimu ssente na kufuna. Obulamu tebasobola kububeeramu. Tebasobola kwetuulako nga waliwo obwavu. Tebasobola kwetuulako nga waliwo ekirema. Tebasobola kwetuulako ng'ekirooto kye kifa. Tebasobola kwetuulako nga waliwo amulemesa. Tadda mabega. Ekyo kirungi. Ekirala ekirungi ekiri mu bantu bano batuukiriza ebirooto byabwe. Bw'aloota ekintu akakasa nti akituuseeko. Asala amagezi gonna, akola ebisoboka n'ebitasoboka, akola ebiyinzika n'ebitayinzika. Ino omusomesa wange yansomesa bwe yali nga antendeka okulembera ebisibo kituyita Church Development Studies and Administration. Yaŋŋamba nti omukulembeze w'ekkanisa ateekwa okuyiga okukola ebisoboka n'ebitasoboka, ebimanyiddwa n'ebitamanyiddwa, ebyali birowoolezeddwako n'ebitayiyizibwangako bw'abanga anaatwala ekkanisa mu maaso. Choleric balungi nnyo mu kukola ekyo. Abantu bano balina ebirungi ebirala, bamanyifu. Bamanyifu. Era baagala nnyo okutegeerwa we bali. Tebeefundikira. Bamanyifu. Baagala nnyo ensi ebamanye. Baagala nnyo amannya gaabwe googerweko. Baagala nnyo ligase. Batandika amakampuni ne bagateekamu amannya gaabwe, n'abaana ne bagasikira, n'abazzukulu ne bagasikira. Bawampologoma, balina dominant personality, bali aggressive. Balina ebirungi ebirala. Tebava ku nsonga paka ng'ewedde. These guys do not give up. They are fighters, they are hustlers. Tebava ku nsonga. Paka ng'ewedde tebagivaako. Tebawanika. Tebanafuyizibwa. Tebakubibwa mpiso ya kubyerabira. Bwe batandika ekintu mu kikula kyabwe ekyo kiba kitandikiddwa. Mu mbeera zonna bateekwa okukiggusa era kiteekwa okubeera nga kiwedde. Abantu bano basobola okuwaayo kyonna n'okusaddaaka kyonna n'okutuuka ku kyonna kye bayinza okulowoozaako n'okufumiitirizaako nti kirungi. Balwana butasoboka okulaba nti ekintu ekyo bakituukako. Abantu bano balaba tebatya biduduma. Olwekyo bw'omufumbirwa nga mukyalawo obanga bbaawo kino kimanyi ti tebatya biduduma. Tebabakanga nedda. Abantu bano basalawo mangu.
so much decisive. Bwe twali tuyiga ku kikula ekisooka eky'abasangwini twalaba nga nabo basalawo mangu naye basalirawo mu kukyamuukirira. Ne bano basalawo mangu ba cholerics ne basalirawo mu kumanya era basalirawo mu kwetegereza era bo bwe bakola okusalawo bayinza okuba tebabaze nnyo naye ekikulu kasita asalawo n'agati wano njagalawo kizimbe kya kiroose kinaagaana bugaanyi okukola naye yaloosawo okuzimbawo kalina era obasanga balina ebintu n'ebitakola ebimu nga tebirina applicable naye nga babikoze. Kasita asalawo nti tetaka ndigula kasita asalawo nti kati kino ntomera wano bawampologoma bwe batebeeyisa. Nakyo kirungi ekyo omuntu okuba nakyo era bw'omufumbira omanya mugenda kubotola, bw'omufumbira omanya mugenda kukutula, bw'omufumbira omanya teri kigenda kubayimirira mu maaso kibalemese, bw'omufumbira omanya muntu agenda okweyabya, omuntu ayagala ennyo okutegeerwa. Era personality z'abantu bano batera nnyo okukola emirimu esatu, bangi nnyo kuba baba bannabyabufuzi. Ekikula kino kisobola nnyo ebyobufuzi kubanga tebibaamu kutya, tebibaamu kwegayirira, tebibaamu kutandika kwesigama ku bantu, tebibaamu kulowooza ku kirala kyonna, naye baba bakazi naye baba basajja. Ekikula kino kibeeramu nnyo bannabyabufuzi. Ekyokusatu kibeeramu nnyo abakulembeze abayitimufu abettutumu babeera nnyo mu kikula ky'abantu bano. Lwekyo kikula kirungi. Ekyokusatu kibeeramu abantu abagagga, bantu owulira bafuga abagagga abasinga bowulira omugagga gundi bayinamu ekikula kino kubanga omuntu atayinamu kikula kino akaluubirirwa nnyo okukola ensimbi n'okuba n'obugagga kubanga obugagga tebufunibwa bantu batiitiizi, obugagga tebufunibwa bantu batali daring kitegeeza okulumba ekintu, obugagga tebufunibwa bantu balina fiya, obugagga tebufunibwa bantu batasalawo na kukolerawo, obugagga tebufunibwa bantu batagoba kintu kukiggusa. That is why personality ene yaba cholerics esangibwa nnyo mu bantu ab'ekika ekyo. So they are naturally born leaders era balina ebirungi bingi bawampologoma. Ekyo nti tekijjaawo nti balina n'ebizibu. Balina kituyita aggressive personality. Nayogera ku basangwini nengamba nti balina annoying personality bawankima. They are so much annoying. Naye ate bano bawampologoma, they are very aggressive. Kigamba aggressive kitegeeza ti abantu bano balumbi, tebafaayo kikijja. Gwe tosobola baga kino kiganye, tosobola. Olw'okuba nti balina aggressive personality, ekisooka abantu bano tebateesa. Bw'abeera mukulembeze asobola okuba ne ba advisors nga 10 naye nga bonna tewali yali amulabyeko okumala omwaka mulamba, naye nga bali awo bayuba amagezi. Abantu bano tebateesa, tebayita nkiiko muteese nabo balabe ekyokukola. Bayita abantu kumanya bye baagala bagende babikole. Abo ba choleric. Kakati mumufumbirwa wampologoma ebyokuteesa biveeko. Omusajja tateesa wampologoma gwe wafumbirwa tasobola kutuula ku mmeezi emu na mukazi n'abaana mubateesa. Balina kukola bukozi kyalaba, balina kukola kyalowooza, balina kukola kyategeera. Ye yalaba dda n'alowooza n'asalawo n'abalaga ne direction gye mulina okukwata, ekyo yakimala. Kaakati mu abaana ne maama mulina kukkiriza kuyingira mu ekyo. Tayinza kutulansi kutandika kuteesa bw'oba bizinesi eno agikole oba tagikola, bw'oba amaka agazimbe muyenga oba agazimbe luweero, oba asimba emiti oba tasimba. Ebyo tayinza kutuula kuteesa nammwe, ng'ateesa nammwe ku ddiiru ki ng'enjogera ennaku zino bwegamba. Kati gwe omuwala ali eyo alowooza nti amaka gonna mujja kubeera awo mukkaanye
muteese nnyo ono ayogere nono ayogere ono aleeta ekirowoozo nono aleeta ekirowoozo nze njagala kukujjukiza ebyo tebikola mu maka galimu bakoleriki. Era waba mukazi ng'omuwasizza nga wakikula ekyo tewali kuteesa. Ebintu byonna bikola aggressively. Poloti ogimanya yagigula dda, amayumba ogamanya yatandika dda okuzimba, teyeetaaga na kukugamba nti ate azimba. Ate yakuyata akugambire ki? Ye kati akugamba okole ki? Kati okyuseewo ki kale? Kale kati ne bwakugamba kati ogatteko magezi ki? Wafunidde amagezi n'agenda n'akola ssente obukadde 2 n'agula ettaka lya bukadde 3 n'atandika okuzimbako amayumba ga bukadde 4. Ekibuuzo kibuuza gwe omusajja abuuza lwaki akola bino, ogenda kugattako ki ku ebyo? Obwongo bwo bujja mu byakola. Kati kyava akutunuulira n'akusaasira busaasizi n'akusaba busabi osigale ng'oli bbaawe amuzaalamu abaana kyekyokka. Naye talina nnyo kyagire okuyitaagako mu byalowooza. Tolaba na bya mu maaso, gwakulaba nga tolaba, n'okulengera tolengera. Okiraba kati obikula mbeerawo omukazi anjoga, omukazi ampisaamu amaaso. Kituufu bw'osalawo okuwasa omukazi nga koleriki obanga wampologoma, ekyo kyeteekereteekere, kirinde. Kati abasajja abagezi kye bakola bamanya nti mukazi yange ebyo ekikulu ebibuga katalina gyabitwala, kyekirungi kyabwe. Era akola byammwe, era by'abaana bammwe. Gwe ate bw'anaazimba ejjumba n'ogisulamu, bw'onaavamu nga okwewandiikako ekigambo ku kyenyi kyo bw'osula mu nnyumba ya mukazi. Gwe ate bw'anaagula emmotoka ye ne yeegulira, naawe n'akugulira n'ofuna gy'ovuga ng'oli ku luguudo okunaabaako ekigambo nti omukazi ye yagigula. Kati abasajja baba bagezi nnyo, n'abeera mu kkakkamu, n'awuliriza omukyala kyayogedde, n'amuleka na aggressiveness ye n'agikozesa, n'akitambulizaawo, ne bazaala abaana baabwe ne bakula, ne basoma, ne babeerawo, era tebafa. Kale nno kyengeza kugamba kyeki? Ebyo bitegeera obunafu bwe. Kati bwe wawasa muntu wakikula ekyo omala budde okulowooza nti tugenda kuteesa. Ne tubayita mu lukiiko nga basowaganye, talina na budde buteesa. Yeewuunya n'okwewuunya ekibonyabonya omukazi oba ekibonyabonya omusajja. Kubanga yitera nsonga lwaki ayinza okubeera awo, kubanga tebateesa. Abantu bano tebawuliriza. Okuwuliriza kwabwe kutono nnyo balina, tebalina nnyo budde buwuliriza. Bakoleriks bawampologoma, ng'empologoma era bw'ogiraba. Si nsolo erina nnyo obudde okuwuliriza, ng'obudde bujjawo empologoma ewuliriza enkima, ewuliriza emisota, ng'egiwulirizaako ki? Choleric oba dominant personality na aggressiveness si bantu balungi, tebawuliriza. They are not good listeners. Era bw'obeera ng'omulina ewaka tawuliriza nnyo, talina nnyo bisale byakuddaawo n'omunyumiza kakati ffe ab'egindi nebukyaga nedda kiki kye weetaaga? Weetaaga ssente? Kale ninda akawungeezi. Tebalina nnyo budde buwuliriza, ne basaasira, ne bakwatibwako, ne bakaabira wamu naawe, ne babeerawo nga tebalina kye bakola batuddawe. Ebyo si byabwe, kubanga n'obudde obw'okwonoona tebabulaba. Bantu bateesa bangu nnyo, gamba tebawuliriza. Ekirala tebalabulwa, ate tebakyusa, tebawa kitiibwa, tebakyusa bintu byabwe, tebalabulwa. Eryo lyerinnya lyabwe. Tebalabulwa, tebawabulwa, tebakyusa. Bwe bakuwa omulimu otandika okuwabula wampologoma, nga gy'oli gw'otegeera nnyo ekibira okumusinga, akwewuunya n'okwewuunya. Kati gwe ali eyo ng'ofunye mukazi wa kikula kino, tateesa naawe ebibyo by'olina okukola. Tawuliriza nnyo, buli kintu ayagala akikutule mangu, okusinga ennyo nansimbi.
Chiche wetagao netaga pasi, che wetagao netaga TV, chiche wetagao netaga lugoyi. Ebyetaago byonna ebyobulamu. Ekyo kyangu nnyo. Obadde oyagala ki? Sente mmeka? Ekyo kisolo vinze talina nnyo budde bwa kuwuliriza. Tebawa kitiibwa kubanga tebalina gwe batya. Tebawa kitiibwa. Mu kikula kyabwe temulimu kuwa kitiibwa. That is why besanga mu bigambo byabwe nga baddamu nga bwe basanze. Era yemu ku personality eddamu ebintu ebyobulumi, era beetegereze nnyo enjogera yaabwe n'ebigambo byabwe, tebafaayo na gye bigenda kukoma. Bayibuli kyeva egamba nti ng'omulalu akutta akasaale era ng'akaleeze bw'atyo bwafaanana n'omuntu ayogera ebigambo nga tafuddeyo kikigenda kubivaamu. Cholerics akwata akasaale n'akagalula n'akakanyuga nga tamanyi mu mutima gwani mwe kagenda kusibira, naye ebyo tebimukwatako. Kwata omuzindaalo n'agirega bagereze. Era abantu bangi babakyawa, manyina bagenda nti personality enekwataganya n'abasajja abakozi. Programu zonna ezisinga okubaamu ez'okukola ez'abasajja abeekoledde oba ezitukubiriza okukola ezibeera ku radio ne ku TV zibaako abasajja ebika ebyo. Ebigambo byabwe si bangi ababiwoomerwa. Abamu bawulira nga abaduula, abalala bawulira nga abasekerezi. Bo tebalina gwe bawa kitiibwa, era gwe olwotabeereyo mu nnaku yo gwe n'olowooza ati ajja kukusonyiwa. Ye kasana akwata omuzindaala ajja kukulangira kubanga oba oyisiddwa otya ng'ayogedde. That's none of his or her business. Tolina kyogenda kumukola, tolina kyogenda kumukyusaako. Akuyamba buyambi n'okugamba ove mu nnaku otandika okukola. Akusaasidira busaasizi gwe okumuwuliriza. Kati ebyo tebimukolera na makulu by'olowooza. Kati oba mukyala ng'owasinga ofumbiddwa omusajja ng'oyo tebawa kitiibwa. Tebabeera mu ebyo. Era wabeera mukyala we tebali nnyo mu byakuwa nnyo kitiibwa. Ate mukyala wange nnyo kyova olaba nti bakyala b'abantu abo Cholerics, bakyala baba basinga babeera distanced from their husbands. Ekyo jjo kyegendereze nnyo. Bw'ofumbirwa Choleric you get distanced from your partner. Motoka azigula n'azikuwa, amanda ne gatuuka mu budde, enkota z'amatoke ne zituuka, enkoko ne muzirya, amaka n'agabazimbira, abaana n'owabatwala ku ssomero, ne ATM n'agikuwa n'oba nayo mu ngalo naye nga ye tomulaba. Those are the Cholerics. Baba mukazi toddamu kumulaba. Bw'atagenda mu kivulu kyeno agenda mu kyeno. Yali mu kiri. Yafumba ku kanisa, yakulembera abafumba, yakulembera abooza, yakulembera abatambula, yakulembera enkuŋŋaana, yakulembera egindi, bali gindi, apulaninga kino, azimba kiri, bali tubize, akola bino, aloota binene, alina ebirooto by'alina okutuukiriza, patanawo obeera mabega nnyo. That is why politicians bangi amaka gaabwe mafu. Kino muno nsonyiwa okukyogera naye nkyogera kubanga nammwe mukimanyi. Bakazi bangi abayingira ebyobufuzi ne basigaza basajja baabwe. Era babasigaza tosobola na kubamanya nti gye bali. Kazi no personality. Cholerics bano balwanyi era bakuba. Baba musajja, baba mukazi ayinza okutyatyamu naye bwaba musajja bakuba. Era bw'omufumbirwa ekyo kyetegekere. Eŋŋumi, ensambagere, bakubi. Tebafaayo bw'owulira ebyo byemwena kuwaza nakuwaza. Kakati kanakuwale alabe ennaku yange anfe Choleric. Wampologoma omufuzi waawo weveerevere mbw alabe ennaku yo ng'agirabako ki. Ukabakabe ennaku yo nga bwe yeetambulira. Weetereeza wekka ne wezza mu layini gwe wennyini ne weebuulirira.
tebalina empathy, tebalina ebyo bintu bifaananako bwe bityo. Gw'onyiiga n'onyigulukuka gwe wennyini ne weetereeza, ebyo tebabitya, tebibeeraliikiriza. Tebaagala bintu byakusaaga era tebasekaaseka. Bayina ekiruyi, bayina ekiruyi, basasula balwanyi ba ntalo, bayina ekiruyi, tebakwerabira. Basasuzi, bw'aba mukulembeze abeera musasuzi, bw'akukwatako bw'ati mu 5 akunyiganga kawuka. Ba cholerics. Nakyo njagala okutegeeza, angenda okusabira. Ekikula kino kirina ebirungi bingi, kirina n'obunafu. Tekitegeeza tetusobola kubafumbirwa bano oba kubawasa, tebalina mutawaana gonna. Ekikulu kubayiga maanyi gaabwe na bunafu bwabwe, n'omanya nti awali amaanyi kampagire tusobole okutuuka ku binene, ate awali obunafu kaŋŋumiikirize neesaddaake ate ntindewo obunafu buleme kubikkuka. Amaka gajja kutambula, gajja kuba masanyufu era gajja kubamu emirembe. Mukama akuwa omukisa, katusabe.